Temoto katambi kenkutere deyo, ka minister oba eyaliko minister wa jeno Yoweri Tibwabura Museveni, omuchalo yo owabana amanyiddwa nga nakiwala kiyingi. Temoto ebipya ebizuse, biraga nti abadde akukusa bambi mama we, kubanga amuddusa mu ggwanga erya Uganda, era nga abadde ku airport wali mu South Africa okusobola okubanga ate amutwala afune obujjanjabi. ProGen Media gwe najo sinzira okubanga ate kumukutu kuli na gamba oso kangano likinga video atimatu waboji maze olu atene tuwe yongira yo gwe omupia oso kano subscribinga no nyiga ne notification bell okusobolo kubanga tusubwa updates ze tuteka yo buliduvanyuma alwa sawe mu edanga buli John tumida kubana abali wano mudungu lia Dubai nentumida kubana abali e Jordan nentumida kubana abali Kata abali mu Oman abali mu Abu Dhabi nemba gamba chemukola chamanyi nyo era mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli ate mwato omchala omo amanyiddwa nga nakiwala kiyingi era nga ono yomu kuba minister bajeno Yoweri Bwabura Museveni yali atwala ensonga z'abaana ate mwato kyaddaaki akatambike nkuteereddeyo omchala ono yalabiddwako wali ku airport ya South Africa nga ate mwato agezaako okubanga asindika ka wheelchair akabaddemo omulwadde era nga ye mama we ogezaako okubanga atemwa tu amuddusa amutwale afune ku bujjanjabi mu nsi ez'enjawulo side zeyo nga yitidde South Africa era mu mbeera eyo omukulu yasobodde okubanga amukwata katambi naye wewetegereza akatambi ako nga nakakuteereddeyoko omukulu teyakakutte mbubi yadde ate bantu bewaayo kubanga engeri gye bakowa regime ya Tibwabura buli muntu yenna eyali akoze naye ate mwatu babagala bakulabisize ddala bakulage nti mwe bamu abazze batulugunya abantu ate mwe bamu abazze balya enguzi omukyalo ono gayi yamulemeddeko namugamba nga bwamumanyi ngwa ndinga kumanyi katambika kulaze osobola okuddayo n'okanoonya katingezaako okakuinterpreting era ekituufu kikabaddemu era okukakana nga bambi yeye omukyalo oyo nakiwala kiyingi naye nga yasobola okubanga ate takyali minister essaawa zino nga yachaka nyo biseda bya fresh kid omuchalo oyo nakiwala kiyingi so yadde akukusa mama we amutwale mu ddwaliro mu nsi ziri ezakolamu naddala nga ebya wano byagaana nenga ku ProGen Media tugamba fetu kuwa updates baziite timely updates ziba zigenso mu ggwanga area Uganda likinga commentinga era subscribinga.